Bano bamu ku bazadde b'abayizi ku ssomero lya Kawempe Muslim abakedde okweyiwa ku ssomero lino oluvannyuma lw'ekisulo ekimu okukwata omuliro. Entiisa yabutikidde abayizi ko abatwala essomero lino omuliro ogwakutte ekimu ku kisulo ky'abayizi ku ssaawa nga 2 ez'ekiro ekyayise. Ebintu by'abayizi byonna ebyabadde mu kisulo kino byasaanyeewo wabula nga tewali muyizi n'omu yalumiziddwa. Ng'emifaliso, ebitabo n'ebintu ebirala ebikozesebwa abayizi mu ddoomu eya siniya 2 byayonoonese. Tutandise ssaawa ng'emu, ssaawa emu, kubanga nomali bava eno nga bamaze okwazina, olwazina nga tubagoba, babadde bagenze kusaala, babadde bakyali mu muzikiti nga basaala, nga tubagobye bawedde. Ekyaviiriddeko omuliro guno ogwasanyizaawo ebintu by'abayizi ba siniya eyokubiri ne gye buli eno tekinnamanyika, kyokka ng'okunoonyeza kukyagenda mu maaso. Era tukyanoonyereza mu bbanga eritali lya wala tujja kuba nga tutegeera ekyavuddeko omuliro. Mu ngeri y'emu, omuliro gwasanyizaawo ebintu by'abayizi b'essomero lya Nkowe Parents nga lya primary mu kiro ekyayise. Netugenda nga tuteeka beddings wansi nga tuchekinga all the beds netumakinga sure nti tewali mwana n'omu asigadde mu buliri wadde omuliro gwabadde nga gujjudde mu building naye twafunye courage. Abaana b'obuwala namba 2 be basobodde okusimatuka omuliro gwakutte ekizimbe kino akawungezi k'eggulo. Ekigenda mu maaso essaawa eno be bakuguba poliisi abakula ku by'emiriro okunoonyereza ddala ki ekyaviiriddeko omuliro okwata wano. The house has electricity. We don't know whether there was short circuit or what, but I think the experts will help us to verify this. Okusinziira ku batwala essomero lino, ebyaguddewo si byakutaataganya kusoma kw'abayizi. Era olwaleero lokale tutasomye nga mande, naye nkya tugenda ku resuminga with our classes, we are going to devise means. Okusinziira ku alipoota ya poliisi ey'omwaka 2011, amasomero 17 ge gakwata omuliro, kyokka ng'ekyaviirako omuliro guno ne gye buli eno tekinnamanyika. Julius Senkandwa, NTV.